Omulama gw'olunaku mu Kayisanyo. Simanyi wale n'engoye zino zinaakala enkuba efuuse ku makyana lwamu. Nze sanu namuvaako kati ndaba mulabe. Naye ke naamukwatako obulungi bwe ajja kumputa. Nga lwaki nnyumizibwako mu b'embizi, n'ennyumizibwako mu baawala, n'ennyumizibwako mu baboodabooda. Kuba nnazaala. Mbuza wasuzeewo. Mama nasuzane wa mukwano gwa. Mbale mupiriga ovudde wa. Mama ngambye mbale mupiriga ovudde wasuzeewo. Mama mwaka baade kutandisa ne ngamba kangende mubakano nange gye kuba kunsamba. Nakugamba nti wano sakugamba tulina kusula nga tusaba. Nakugamba omwaka tulina kuyingira nga tusaba. Siba nakugamba. Bawangamba. Wakuyingidde osaba. Nabadde ali. Mbale mupiriga ovuddewo. Ngambye omwaka gye gwakusanze gy'obadda. Mbale mupiriga ovudde wa. Amaka bagafuulaga gweyagala woyinga oyagala wofulumya. Mama ati bw'oba tolina kyonna totawana kuwota totawana kuti mbale mupiriga ofulumya. mama eri baade bw'oba okyayoga bw'oba okumya ng'oyagaza emire mbale mupiriga n'ofulumya. mama eri baade Ngambye mbale mupiriga ovuddewo wano. Omulama gw'olunaku mu Kayisanyo.